No kutu usakati polisi ye katwe mukampala echali Kumuyigo Gwabavubuka babadde Abekalakasiza nga bawakanya ebbange gwanvu abaka ba parliament okuli Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya ne bamaze mu nkomyo. Ngojeka Abavubuka polisi bekutta babadde besibidde njegere ku miti gya masannyalaze e Katwe ate waliwo ekibinja ekirala obwedde ekitambuza ebipande mu kabuga ke Katwe nga bakirimu bakunga abantu okusitukiramu okubanja gavumenti etemangu ababaka baabwe Ssegirinya ne Ssewanyana. Oluvannyuma lwa poliisi okugwa ku bipande bino etandikiddewo okuyigga ababisudde bakwatibwe. Wabula abasudde ebipapula bino bagamba nti abantu baabwe bwe babanga tebagenda kuteebwa kati gavumenti etegeka akalulu abantu balonda ababaka abalala abanaabakiikirira mu kaseera akasigaddeyo. Gamba nti ekimala. Ensonga lwaki tuli wano twagala bataba bakabakufe twagala babatee babaje ekigo babalete batukiikiire. Tuvuddeyo nga twagala tufune obwenkanya eri abasibe bafe abali mu kkomera. Bamaze kumpi mwaka mulamba abantu bali mu makomera bafiira mu makomera. Omwaka mulamba bwe bajja mu kkooti bakyali mu kunoonyeza kufuna bujulizi. Constituencies nyebbiye y'amakindye n'eyakawempe tezikyalina babaka tezirina ababaka babakiikirira. Kyokka bannakawempe ne bannamakindye tebalina bizibu. Okwekalakasa kw'Abavubuka bano kutabudde abantu abakolera mu katale ke Katwe nabo ne basitukiramu ne batandikirawo okubanja ababaka nti bateebwe. Gavumenti webe yagala okutambuza bulungi eggwanga emanye nti erina okutambuza wamu n'abantu babe nnyini webe onaateekawo embeera ey'okukyankalanya ekitundu bagenda kufuna obuzibu bunene nnyo. Amaanyi tegalya bamanye nti egurawu erina okuba n'ababaka bagikiikirira. Tetusobola kukubeerawo ebbanga lyonna nga tetulina babaka ate nga tewali nsonga ntuufu eriweebwa. N'olwekyo ffe tugamba ng'abalonzi b'amakindye West n'abalala bannaffe abakawempe North nabo beekozemu omulimu nabo bagenda kukola kyekimu kyekimu. Tubanja ababaka baffe basobole okubata tusobole okubeera nga tutambula wamu nabo n'ensonga zaffe ezituluma. Olwokubanga tulina ensonga nyingi nnyo ezituluma ebyemizannyo ebyobulamu ebyenjigiriza byonna tuwali kikwatiddwako. Abasirikale ne jebuli eno bakyalabibwako nga bayigga abakulembeddemu okwekalakasa kuno batere babakwate. Ministry y'ebyobulamu si yakuteekawo bifo byanjawulo omugenda okugemerwa abaana ekirwadde lumiima mawugwe mu kugema okutandisa olwaleero newandibadde ng'obwetaavu ku nsonga eno bubaddewo. Olwaleero ministry y'ebyobulamu ezzeemu okugema lumiima mawugwe mu nkola ey'ekikungo era abaana abali wakati w'emyaka 12 ne 17 be bateekeddwako essira ku mulundi guno. Okugema kuno kwali kwa kutandika mu mwezi ogw'okutaano ng'ennaku z'omwezi mwenda wabula tekyasoboka olwa ministry y'ebyobulamu n'ey'ebyenjigiriza okulemererwa okukkaanya ku ngeri abaana abali mu masomero gye balina okugemebwamu. Mu nteekateeka eno abazadde balina okwerekerako abaana baabwe okubagema era omuzadde alina okusooka okukkiriza omwana w'agemebwe. Dr. Charles Olala akulira ebyobujjanjabi ebisookerwako mu ministry y'ebyobulamu ne Manuel Ainebyona ayogerera ministry eno bagamba nti enteekateeka eno etandise olwaleero yakukomekerezebwa nga 3 omwezi ogujja ng'abazadde balina okuwerekera ku baana baabwe mu malwaliro agabaliraanyeewo bagemebwe. Amalwaliro okuva ku geddaala erya Health Center 3 okutuuka ku manene wamu n'ag'obwannannyini ge gagenda okuyambako mu kaweefube ono. The vaccination point will remain the health facility. We are assuming the children are in holiday, so they will be vaccinated from the nearest facility to their home. Our centers are from Health Center 3 to the national hospitals. All will have vaccine. Obwakabaka bwa Buganda butongozza olukiiko olugenda okulondoola obuweereza n'emirimu egy'abaami b'amasaza n'abamagombolola ng'emu ku nteekateeka ez'okutereeza obuweereza mu Buganda.
Olukiiko luno olulondeddwa lw'abantu 28 lukulemberwa mwami Godfrey Malebusulwa amyukibwa mwami Sali Damascus ng'abalala bali ku lukiiko luno ye Harris Lubega, Alojias Kyeyunekiti kya Mwogo, Shabani Jingo, Fred Mulindwa, Moses Sabwe, Deo Bosa, Lawrence Mukwaya, Annette Nakanjako, David Kabuye, Dennis Kasirye, Margaret Namuli, Sara Namugwanya, Juma Bosa, ne Haji Katongole. Mwabaddenga tongozo lukiiko luno ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo. Saba olerezo obwakabaka bwa Buganda era nga ye Minister wa Government ez'ebitundu, Oweekitiibwa Christopher Bwanika, asabye olukiiko olutongozeddwa lwolese obukugu n'okumanyisa abakulembeze ab'amasaza ku bukulu bw'olukiiko luno. Tuwasuubira okukozesa obumanyirivu bwammwe okuzuula ebikusike ebinaaba tebivaayo bulungi okusinziira ku lupimo lwe munaagoberera. Tumanyi nti mmwe muli bakugu n'olwekyo tulina obwesige era tugenda kubeesigamako ate mu kwongera okulongoosa enteekateeka eno. Tubakubiriza okubeera abakakamu nga munoonya obutuufu n'obwerufu mu nzirukanya y'emirimu kisobozesa abaami ba Kabaka okusigala nga banyumirwa obuweereza ate n'okutegeera mu bwesimbu ebitagenda bulungi mu buweereza. Tubasaba mufube okubamanyisa abaami ba Kabaka empaka zino zigendererwamu kwekebera naye nga bwe twegeraageranya ne baweereza bannaffe ate bivaamu ne bituyamba okulungi ebuweereza nga tulabira ku bannaffe nga bwe bakola. Oweekitiibwa Christopher Bwanika asabye olukiiko okukolera mu mbeera y'ebyenfuna erimu okusoomoozebwa lutuukiriza obuvunaanyizibwa obuluweereddwa. Embeera y'ebyenfuna si nnungi nga bwe mugiraba. Awo nno mbasaba mubeere bagumiikiriza nga tukozesa akatono akanaatuweebwa okusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno. Nze mukimanyi mwenna nti omuwanika mu nsangi zino yeetisse olubengo olusinga okuzitowa nga mu butetenkanyo bw'amaanyi ate asobola okututambuza n'ebintu byaffe. Tutambulira mu buyiiya, mu bugumiikiriza ne mu bwerufu ne tusobola okuggusa nga tukozesa akatono akabakaze obuweereza ne bugguka eri abantu baffe. Nnyini ntebe w'olukiiko luno omwami Godfrey Malebusulwa yeeyamye okuweereza obwakabaka awatali kubutiiririra. Tugenda kukola omulimu guno n'omutima gumu n'obwesimbu n'obumalirivu era ku bannange twewaayo okoyo obwakabaka bwa Buganda okubuza mu ntiko kati kwe batukubiriza tutambulira mu nteekateeka ennungi ezikulaakulanya eggwanga lyaffe Buganda mu Uganda eyawamu n'enteekateeka yonna n'okusaba naffe gye tugenda okulaba nti enteekateeka y'empaka zino si kuvuganya kwa kunyumba kwa kulwana wabula kwekebera nga bw'ogambye okwebbulula okweza waggulu okulaba nga tutambula mu nteekateeka ennungi ekulaakulanya obwakabaka bwaffe twongera okweyama tugenda kukola omulimu omuyonjo omutuufu ogujjudde obwerufu. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo okuloopa oyo akozesa omwana omuto nga munnamateeka John Osapiri bw'annyonnyola. Etteeka lya Uganda erifuga okukozesa abantu akawaayiro namba 32 kagaana okukozesa omwana yenna ali wansi w'emyaka 12. Naye omwana asukka ku myaka 12 ateekwa okukola ng'akolera wansi w'omuntu omukulu alina emyaka 18 okudda waggulu. Era omwana ono tateekwa kukozesebwa nga essaawa emu ez'akawungeezi ziyiseeko paka saawa emu ey'okumakya, ekitegeeza nti talina kukola mu kiro, alina okuba nga yeebase. Omuntu yenna baalabye nga omwana ataneetuuka mu myaka n'abamukozesa alina obuyinza okuwaabira oyo omukungu. Abakulembeze mu katale k'ewa Kiseka mu kibuga ekikulu Kampala bavuddemu omwasi ku bakungu ba gavumenti abatandise okubatiisatiisa tisinga balemesa gavumenti okujja abantu ku luguudo ewa Kiseka babateeke ku ttaka lya katale eritannazimbibwako nti bajja kubaba endegera. Abasuubuzi abagobeddwa ku nguudo ewa Kiseka nga gavumenti eyagala kubazza ku ttaka eryagulwa nga lyagulwa abasuubuzi mu katale k'ewa Kiseka. Mukungana lwa bannamawulire olutuuziddwa abakulembeze b'abasuubuzi b'ewa Kiseka bagambye nti tebaagala kusika muguwa ne gavumenti era bwe babanga baagala okusengulira abasuubuzi ab'oku nguudo ku ttaka lino babawe ensimbi tuliriyoni eza Uganda namba baliirira abasuubuzi abateekamu ensimbi zaabwe okugula ettaka lino. Nnyini ntebe w'abasuubuzi mu katale k'ewa Kiseka Robert Kisembo Kasolo agambye nti gavumenti yandibanga erina kyegoba kye batagenda kukkiriza.
One, tuagala tuvere negotiations ne government. Tulabe bagala okukoma wa exactly. Echo kubiri, nti tuina bavaluers wa government, nafe tuinzo kuya na valuers abafu. Nafe, okusinza kusente za tutadu wano, government singe tuwayo trillion ya sente. Nerugina tugulia wala nituzimba katali. Tuza, jakuwa tisitukoze vubi. Simon Peter Lubwama omu kubakulembeze baba subuze wa Kiseka awanja gide government elina eleme kukoze search for chawe kino kuchifuba tukiriza anti government etule n'abantu aba batademu sente zaabwe nyingi wezi kinesonde ezimu zivudde mabanka ezimu zivudde bintu byabwe byatunze naye ngarete bagenda ganyulwamu emyaka gine 10 abantu abetule nabo ekiriziganye nabo bwegendo okola mu ekintu kyayo ekyo kyeyagala okola nga n'amateeka bwe gakyogera kuba n'ebbaluwa ezibawandiikiddwa nnyingi nga zoogera ku kintu kyekimu okutuula ekyo nga tekiriiwo tujja kwesanga nga batusika ebitogi ate kye tutaalyagadde kukwataffe ku bitogi byabwe tusaba wabeewo enteeseganya eneesobola okututuusa ffenna okusolovinga ekintu kino mu mbeera ey'emirembe ate erimu obwasseruganda. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zona. Modernity your best choice. Gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125. Katino jeune okuva mu Uvrage ebanda. Nga kilabu za ligi ya babinywere ya Uganda Premier League zetegekera season ejja kilabu ya Express FC mukwano gwa banje rangiri denti ekansizo mu utanyi Yusuf Sozi mu ntekateke yokugumiza timu Yusuf Sozi atadde omukono ku ndagaano ya myaka 2 nga changira Express ndibe erango no mu kiseera kino tabadde na kilabu oluvannyuma lw'endagaano yene kilabu ya Police okugwako season yewedde munafuso omuzanyo w'omunano okwegatta ku kilabu ya Express nga balaye annual ntege Mavini Oshaba, Andrew Kagwa, Amii Musemakula, Joseph Data, Kada Bitakazibwa ne Benjamin Gakumba. Omutendesi Express James Odochi alimuka wefube. Okuzimba timu empya naddala ng'abazannyi abasinga obungi. Ababaddewo season yewedde bayabulidde kilabu eno okunoonya ebibanja awalala. Express FC mukwano gw'abangi season yewedde yakwata ekifo kya mukaaga n'obonera 46. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsaz Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0709999337. Eyalangirirwa nti yakwata ekifo ekyokubiri mu kulonda kwa bonna okwali mu nsi ya Kenya Babatinga Agwambo Raila Amolo Odinga mu butongole addukidde mu kkooti ya Kenya ey'okuntikko ataddeyo omusango nga wakanya ebyalangirirwa nti bye byava mu kulonda kwa bonna. Okusinzira ku ebyo ebyalangirirwa akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda akakulemberwa mukulu Wafula Chebukati, Odinga baalaga nti yafuna obululu 48.8 ku buli 10 n'akwata kyakubiri nti n'awangulwa William Kipuchirichiri Samoei Arap Ruto nti eyawangula okulonda kuno n'obululu 50.5 ku buli 10. Wabula bana ku bakamishona abakakiika akavunaanyizibwa ku byokulonda abawerera ddala 7 baagaana okuyisa ebyava mu kulonda kuno nga bagamba nti okugattagatta okw'oluvannyuma nga boolekera okulangirira tekwali kwanjulukufu kwalimu ebirumira nkumu. Abalamuzi abawerera ddala 7 aba kkooti ey'okuntikko mu nsi eya Kenya balina kaakano ennaku 14 okuva n'olwaleero omusango guno ogutwaliddwa mu kkooti bawe ensala yaabwe mu musango gw'ebyokulonda kuno. Babatinga Raila Amolo Odinga Agwambo ow'omukago gwa Azimio la Umoja emu ku nsonga zaawadde mu musango guno gwatutte mu kkooti nga wakanya ebyava mu kulonda bwe bululu bw'agambo busukka mu 14 obwakubibwa naye ate ne butateebwa ku obwo obwabalibwa obw'oluvannyuma okusinziira ku ebyo ebiwandiiko bye birabiddwako. Omuwendo guno ogw'obululu 14 busobolera ddala okukyusa ebyo ebitongole ebyava mu kulonda era singa buba bugattiddwako nti bisobolera ddala okulemesa William Ruto okuweza 50% waakiri gattako akalulu kamu ebyetaagisa omuntu okubanga awangudde butereevu awatali kudda mu kalulu ka nvuunula bibya.
Abawagizi ba Babati nga Gwambola ila Amolo Odinga bakunganidde wabweru wa kkooti eyo ku ntikko mu kibuga ekikulu Nairobi nga bayimbe nnyimbe ziwaga omuntu waabwe n'okumususuuta bannamateeka baabwe be babadde nga bagenze mu kkooti eno okuwaayo ebiwandiiko ebisaayo omusango mu butongole. Ebimu ku biwulirwako nga bali mu kuyimba n'ebiteereddwa ku bipande bano abawagizi b'Odinga bye bawuuba mu bbanga kwe kuli nti kuuma akalulu kaffe twetaaga bwenkanya mu kalulu so si kutubba n'ebirala ebiringa ebyo. Bano era babadde bawaana nnyo omuntu waabwe wamu ne gwe yavuganya naye ayina okufuuka omumyuka wa pulezidensi nga abaawangudde Martha Karua nga babadde batuuka ku kkooti eno babasuusa ebitagambika. Guno gwe mulundi ogwokusatu nga Babati nga Gwambola Ira Amolo Odinga addukira mu kkooti mu ngeri ey'omuddiriŋŋanwa okuwakanya ebivudde mu kulonda nga ne gwe yasembayo mu 2017 omusango yaguwangula kkooti ey'oku ntikko n'esazaamu ebyali bivudde mu kulonda mwe yali awanguliddwa Uhuru Kenyatta era kkooti ey'oku ntikko n'eragira akalulu kaddibwemu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. N'okutuuka kaakano poliisi eyeekatwe mu Kampala ekyali ku Muyigo ogw'abavubuka ababadde beekalakaasa nga bawakanya ebbanga eggwanvu ababaka ba Paalamenti okuli Muhammad Ssegirinya ne Alan Ssewanyana lye bamaze mu kkomera. Minisitule y'ebyobulamusi yaakuteeka bifo bya njawulo okugemeramu abaana ekirwadde lumiimamaggwe mu kugema okw'ekikungo okutandisa olunaku olwaleero. Obwakabaka bwa Buganda butongozza olukiiko olugenda okulondoola obuweereza awamu n'emirimu egy'abaami b'amasaza n'ab'amagombolola ng'emu ku nteekateekeza okutereeza obuweereza. Eyalangirirwa nti yakwata ekifo ekyokubiri mu kulonda kwa bonna okwali mu nsi eya Kenya, Babati nga Gwambola Ira Amolo Odinga addukidde mu kkooti ey'oku ntikko mu ngeri entongole ataddeyo omusango nga wakanya ebyalangirirwa nti bye byava mu kulonda ebyalaga nti yawangulwa William Samoei Alapu Kibukirikiri Ruto nga yo Odinga agamba nti obuwanguzi bwe baabumunyagako. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.